Awakule nume Sentebe Uwalichiko uteste sora program Awakule nume Salongo ulusiba jime Kunchaya liru wabade mutaka Kuchalonde jechivutika Echisangibwa municipal ya Makindi Sabagabo Ngasibide kuhadweya Itiwa engineers family contractors and plumbing hardware Ya kansala abasika na mwanje Achikilida abantubo Makindi Sabagabo Kuluchiko la district ya Wakiso Kansala Abbas Kanamwanje akwasiza sabalamuzi wa programu Awakule Nnume Salongo Olusiba Jime tanka ya mazzi ewereza ddala lita 5 ngeno nayo ya kugaba mu programu Awakule Nnume bwe nabe ekomekerezebwa ku Sunday ya wiki eno ng'ennaku z'omwezi 10 Kansala Abbas Kanamwanje atubulidde ekyamuwaliriza okuwaayo ekirabo kino nasazeewo okuwaayo ebirabo bino okusinziira ku nteekateeka eri ku Dr. TV okulaba nga artist naye sazeewo okudiza abantu baffe beweereza sona ingo mukulembeze nenda banga kya buvunanyizibwa atenga kyetaagisa nango kulaba nga negata ku Delta TV kulaba nga tudiza ku bantu baffe onera yebaziza Delta TV lokuteka o program eno egendereddwa mu kutumbula olulimi oluganda nenono abangeso ko kubebaza na dero kubebaza management ya Delta TV nti webanga yatula nebera nti erina ensonga jalabange yenkizo okusoso waze nnyo mu nteekateeka zino nti kuntekatekezige na maso kututumula olulimi kutumula nnono n'obuwangwa Delta naye ebadde ensaali emu kwezo kulabanga eina kyegattako so mbebaza so kukwebaza abatestesi ne nebaza management ya Delta TV nti nayo yateekako kasiroti yako kulwa abantu basabasajja kabako kuba nti erina ettaffaali lyezaayo Salongo Olusiba Jime onamwe baziza byansusso nume nga bulijjo twagala okwebaza ennyo ennyo abantu mwenna abatuwadde ebirabo naye okusingira ddala katwebaze ennyo kansala Kanamwanje okutegeera nti owaffe ye waffe kubanga tutambula naye mu buli mbeera yonna kakati olwaleero asitudde tanka eya liita 5 ajiwadde mu banguliro okwongera okulaba nga ebanguliro litambula bulungi nnyo nnyo kansala tukwebaza mwami Kanamwanje webale nnyo webalire ddala kakati ffe akuwagwowa tukubiriza abantu bendeje mwenna mwenna mwemalire ku hardware kansala Kanamwanje empaka eza kamalirizo eza programu Awakule Nnume za kubeerawo ku Sunday nonge nakuzomeza 10 wano mu kibangirizi cha Delta TV tukole